Mwewe olutalo olwatandise olw'okunoonya mirembe njukunju anaamalako yasookedde wa William n'amunoonya nga taliiyo n'ajja ewa Joseline bw'atyo naye n'amunoonya nga tamulaba. Joseline nno yamutegeeza nti ye yayawukanye ne mukyala we buli omu n'akwatagage bw'atyo Mwewe yalemerako yatandika okuvaamu ebigambo ebirangiriza za Joseline nti munange yewaga yewaana amwonoonedde amaka wuyo ali lubuto talabanga ku bantu be basibirako mbuto bantu be batuusaako bulabe bantu batuuka nga balina embuto ne bafa nazo ekintu ekyali ekikyamu kubanga teri bujulizi businga muntu nga ofulumiza ekintu mu kamwa ate oluusi nekimala nekibaawo bwatyo Joseline yayongera okumukakasa nti nga ye yandibadde atuula ne yeebuulirira n'abanga amanya ki kyalina okukola n'okuzzaako n'atagenda nga anoonya mukazi we nga awenja empiso oba awenja omuntu atategeera era bwe tutyo nno munange twaleka nga akyali eyo ate ne tudde eno mu maka agamirembe bwatyo ng'amaze okuva ewa Joseline yasibira mu maka ge yatuuka mukambwe yatuuka ayomba era bw'atyo yalakira Mirembe okubeera nga amuwa ekyokulya Mwewe ebbanga eriise yagana ebyokulya bya Mirembe nga mu butuufu ayagala byakulya bya mwannyina bw'atyo ne Mirembe n'awulira ng'atuuse waakoma kuba yabitegeka nga Mwewe tabirya n'asalawo nti mwannyina abeere nga yamufumbira ate ku ssaawa eno Mwewe asaba Mirembe byakulya era bw'atyo Mirembe yamutegeeza nti nze munange nagezaako ng'omukyala nkuteekereteekere ate gwe n'obeera ng'osalawo kulya bya mwannyina Mwewe abuuza Mirembe nti namisango ye mukyala gwe nawasa oba gwe nawasa nze njagala kulya mmere yo ekyamazima bw'obeera nga gwe Mirembe oyinza kukola otya oyinza kuzaako otya Mirembe nno ye ebigambo bye ebiseera ebisinga biba bitono nti olulaba Mwewe nga atabuse asalawo kumuviira amwenenye ate ye ekintu Mwewe kyakola nti Mirembe ne bwamwenenya asigala amugoberera asigala amulandukirako bw'atyo nno Mirembe yatuuka mu kisenge Mwewe yajja amugoberera yayongera okubanga ayomba era bw'atyo n'amulagira abenga akwata ebintu bye amufire mu maka muno yamubuuza kye yeefudde yamubuuza kye yeeyita era bw'atyo yamutandika okumulangira obunaku mu famire ye abasajja kyandibadde kirungi eddala ng'oba ofunyeemu obutakkaanya ne mukyalawo n'omutandika okubanga muyomba n'otandika okuteekamu abazadde be abatali mu luyombo lwammwe bantu bangi bakozesa ekintu ky'abazadde naye nga mu bulamu sikyandibadde kituufu ennyombo zammwe oba olutalo lwammwe kuluteekamu bazadde kuba ky'ekintu ekikyasinze ate okukyankalanya saidi zonna bwatyo Mirembe yaddamu ng'ategeeza William nti kyandibadde tekisaana kubeera nga oddaawo n'obeera nga oteeka abazadde bange mu kamwa nali nabakugaana dda Mwewe nno yalayira nti Mirembe ateekwa okugafuluma amaka oba ayagala oba tayagala ajja gafuluma bwatyo nno Mwewe yafuluma nga bw'alangiriza Mirembe nti leero tajja kubeerawo tajja kusobola kugumira mbeera ze zonna ekintu Mirembe kye yakalambira nti ayina kubeera nga ayisa abazadde be ne batuula kubanga yamujja mu bazadde bwe tutya ku saidi eno Mirembe yasalawo nga omuntu yenna okubeera nga akimanya bulungi nti Keira yavaako kalumanywera yenna atabula amaka ge bwatyo yasalawo okuddamu okumulumba omulundi ogwokusatu jjukira nti Mirembe yali yalumbako dda ku Keira n'agezaako okumutegeeza munanga abeere nga yeesonyiwa amaka ge abeere nga agavaamu bwatyo era bwamusisinkana yamutegeeza
kumutegeza nti kiki nnyo kyayagala lwaki teyeesonyiwa makage kuba yali atuse ne ku levo mwebe okumudroppinga ku mulimu okumukomyawo ewaka era yamubuuza kiki kye babala kiki kye baagala bwatyo Keila yamwanukula ng'amugamba nti nga nange bwe watta amaka gange ne William mu ngeri y'okubeera nti munange oleeta abakyala ne weefuula abuulirira nange bwe ntyo bwe njagala menyemenye amaka go ntuuke otuuke ku kisenge otuuke nga tokyalina mwami nga nange bwe wakola owange Mirembe nno yaddamu Keira nga mugamba nti byonna ogenda kubikola naye ekyamazima sirina kintu kye nnali nkoze eri bbaawo ekintu Keira kyatakkiriziganya nakyo kuba ye akimanyi nti kikumi ku kinnaakyo Mirembe ye yaleeta okwawukana kwe ne William naye nga ekyamazima nti zaali mpisa za Keira ze yalaga embi abaffe ddala bw'oba Mirembe Keira oyinza mukolera kikuba ekyamazima akyatudde nti ajja gamenyamenya era essanyu lye kwe kulaba nga mwebe ne William mwebe ne Mirembe baawukanye nga tebali bumu bw'atyo nno Mirembe olw'enkwata ye eby'ebintu empola yategeeza yategeeza Keira nti munange byonna bikole naye kimanye nti ku ssaawa ey'okubyejjusa ejja kuba etuuka era bw'atyo yayimuka yasiibula Keira nno ate okudda eno yasituka n'aba nga agenzeeko mu dduuka erimu naye ng'amagaamaga ng'alina misoni eyali emututeyo eragira ddala nti misoni gy'agenda okukola yali ya bulabe kuba embeera gye yalimu yali ya bunkenke yali ya kumagaamaga yali ya kutya bw'atyo yannyonnyola eyali abitunda nti mwetegefu okukola ky'agenda okukola ng'akikola mu bubba abaffe ddala Keira kiki ky'agenda okukola ng'ate agenda kikola mu bubba Keira bw'atyo n'atunda yamukkiriza era n'amuyita babe nga badda ebbali asobole okumuwa ebyo bye yali azze okunona era ne naffe ne tukugamba nti beera nga osubscribinga ate tubenga munange tusisinkana mu episode ejja tulabe kiki ddala ekyaddirira. Thanks for like, share, comment and subscribe to Omsenene Wanyana.